Munnabusiro mu kubunyisa olulimi Oluganda amawanga gonna. Olugero: abalungi ndagala nnamu teziggwa mu lusuku. Abalungi ndagala nnamu teziggwa mu lusuku. Abakyala abasinga beemanyi obulungi nti era ye mulungi. Buli waayita mbw abasajja bayiika endusu mbwera maala niirinaana mbwera simanya batomera eddebe mbwera ne batuuka n'okwewaana mu bintu ebya ssungulu beebe bityo bintu katyole bityo ne beewaana ne bakirako luli olugunju olw'ettulu nti mba n'abiri ne nnyini nkoko nandibadde mututte oba nandibadde muleeteddeko. Mukazi mulungi simanyanga mulungi nnyo mutavuganyizika. Obulungi ne bumuleetera okwemanya n'okwewulirira ku bantu okuyita ku nderya ne yeerabira nti olwoteza olumu terukuyisa kubalya. Mbwera oyo omukazi mulungi. Obulungi kye ki? Mbwaleetera n'abasajja okwesitaalira ku misala nnyanja. Naye nga olugero ddwo wali olulowoozezaako olugamba nti abalungi ndagala nnamu teziggwa mu lusuku. Kaakati nno nkibagambye mu lusuku temuggwamu ndagala nnamu ne bwe bazisala bati muddamu endala. Kaakati nno n'obulungi bw'abakyala bwe buli oba abaami wadde balugera ku bakyala bokka. Manyi n'abakyala nabo baddawo ne bagamba nti oli omusajja mulungi, naye olugero baalugera ku bakyala nti abalungi ndagala nnamu teziggwa mu lusuku baali bategeeza bakyala. Baali bategeeza naye n'abaami nammwe mbabuuliridde otegete. Basala endagala ne ziggwamu ate ne muddamu endala teziggwamu. Kati n'abakyala bwe kiri waaliwo abakyala abalungi weebali ate era balibeerawo. Kale nno temutwetotyogolerako mutyona bulungi bwammwe. Obulungi tebabulya naye obulungi mubukozese bulungi. Okategeddeako obulungi mubukozese bulungi. Munnabusiro mu kubunyisa olulimi Oluganda n'okubabuulirira. Kakati olugero olwo ate nalwo luulwo lutegeezebwa eri abantu ba Ssaabasajja Awangaale Magulunnyondo.